ingombo ya fe tukole era tuba tuguse kulutimbe lwo okukola ebigambo ya ferubera tubera okuteeka teeka gutya boyino kuwangala yesonga lwaki tujite ntanda yobulamu aitwa afuna abalungi abafugirizi bensimbi program wenu na baba fuko kulabanga uwangala bulungi akugambye manager ya sini tibo ngombo ya wategamba tuguza mulamu gwo mfu eyefiride ato ina wabo chowetagayo negwa akyali omulamu acha breathing in and out prestige gogo betaga era binjwe baina obabyo nabi baina biyamba gwe akyali omulamu kale webale kukiriza nitubanga tukyali fena mu program eno eyentanda yobulamu nabagambye ndine Sheikh Samaha Muhsin Bakasambe omwalimu wamwe kutubira naye wano ruberera mu program eyentanda yobulamu nibaseka balala Sheikh Ali Ahmed azikusoka mujja mulaba masaawo yo mulimu gogwa muyisizo lwalero gwa kugaba birabo ajja kubera wali inshallah ne Haji Yasin yono na batu sebira beri bananyini byo kuba bade musale mukuba buze bibuzo twagadde kakasenti ebibuzo byabuza bituse bulungi ku bananyini byo ndi ne manager Yasin Kazibwe Alhaj okuva muchapa General Enterprises Uganda Limited kale bwayogera ebigambo bino byonna ebikwatagana ne chapa owuliranga toyagala amale ne mu buddo obusigaddeyo njagala okumuwaayo eddakiika 10 inshallah ayongere okutunyonyola biki abachapa bye batutuusaako bwana amaliriza atenzi je mategeze programu gitugendamu eyokugaba ebirabo ajasi nam obadde okyannyonnyola nam ninjagala nnyo omalirize ebigambo byoneme kukutulamu ate nina akansiiwa masawo njagala nako okanyonnyole nnyo akanala kukubanda bayisaati gye wayambadde lwaki kyewayambadde eyo prestige noyambala nnala oyo nala mwana twakamuzaala muluzungu bagamba new kid on the block naye nachonge nakiba tuusaako lwaki nala yaze naki aneyanzanywa kwa mbadde ntidde mbadde mwe tugenzi wali mukuumulamu nti akaseera akango nzigaliddeyo ate nga ntandika butandisi naye tetufaayo tetufaayo tujabira n'emisomo egy'enjawulo abantu tubayiseemu okozesezza otya ebintu eby'enjawulo naye nga katas of prestige margarine so prestige ono gwe mbadde mbagamba fetumina mu grams 2.5 tumina mu grams 5 kilo ni kilo 10 so mbadde mbagamba nti akaseera ketulimu kamanzaali yes abeera mu karobo oba bucket then a box ze kilo 10 kakati nina mbadde mbagamba nti fe ekyenjawulo kyetulina ku katale kuliko siyaje omulala ne singa prestige fe prestige ekyenjawulo kyetulina nti twalowooza ku muntu abeera nga agenda kulya siyaje nti yandibadde watya bwobanga obekinga olina okukekereza ebitundu 4-5 ku buli 10 ekyo njagala mbayemu ka insight katono nnyo lwaki tukigamba bwe tutyo omuntu yenna akola keeki bw'oba oli mulabi wa Delta TV ogenda kunjulira teri akola keeki n'atakozesa vanilla flavor vanilla flavor ali tugikozesa mu keeki buli lw'obanga ogenda bekinga olina okukozesa amagi tosobola kulya keeki nga tebataddemu vanilla olusuulu lw'amagi olwo egiddungi lirimu ekizimbulu kusoba proteins naye olusuulu olwo lulina engeri gyelukuba keeki n'ekulema kakati abatusookayo mu kumanya eby'oku baking oba catering oba chef bakitegeera nti olina okukozesa vanilla scent kyebamuyita vanilla essence essence kitegeeza ekyokumwanja ate ekyokukola ki ekyetaagisa kati bw'okozesa vanilla ojjamu olusuulu luli awo n'ogenda ku demand za customer nti njagala kukola raspberry njagala kukola chocolate njagala black forest njagala kukola lemon njagala kukola orange ebyo byonna bikabya keeki tubirya naffe tetubifaako naye okutuuka ku ekyo oba watandise naki ne vanilla ng'otaddemu amagi kakati kitegeeza ki nti ffe liita ya vanilla tugikuteera mu katoni ya prestige era ffe bw'ojogamba mumpe original recip mumpe neya vanilla scented original recip ngeno gye nkutte kitegeeza ki nti eno oba olina byogenda osiika ng'enva oyinza omukozesa era eno abataagala vanilla tomukaka mulya era tukuwaaki original recip just imagine ogenda siika enva za byennyanja nina okozesa vanilla akawooko ofuna mbasi kamanyi naye oyinza okugamba nti prestige emubi naye nga si muki tukuteeramu provision nti kozesa original recip oba vanilla kakati gwe ali mu kubakinga vanilla zi commutative akola buli wamu okola donuts daddies mandazi migati cakes
wetanira ki procedure wa vanira so banange emigaso mingi negende mabegenu kumukebe gwa ba prestige omukebe gwa fe gwa nsonda nya simwe toro jikulaga ntobuguze dinewe no bikoze ki kubense ko buseko nabagambe buto buto yono wabitungo tungo ba mita Vincent obali na sunflower era kulaga grams ezirimu per molecule amasavu abala kye batakola nemba gama ntife tuina sabuni wafe anaba kasabuni kena wagambye ice cream menso kekano karaika wekati ono vanilla and raspberry ono karuanyi sako antibacterial ono sabuni wafe nchidamu ngojeko antibacterial sabuni utali medicated tolera na mwana anga ineri guna olevi sente nunga wakanguli ranzo wa ice cream banaye tuchegendeleze nebo ugula sabuni yon yali medicated chava mwita antibacterial karuanyi sachi ko obavi intu ntubirala kakati tuina wa bubble blue ono wa purple tuina wa coconut and shea butter jivika vitande na bagandi bogena muduka kiosk supermarket bogena bifuna na bagandi sabuni wemiti yono ono ya white ono ya cream era buli yofana no afeka buli wogenda wonna kati ku streets abatende bamwina owino wa wa mbutale gula sabuni wa jama omanyanja wagira ba prestige aliyo mulawa Delta TV kati nabagambye ko nti obo fumba ko ese chiriti che baita solio chiriti cha feche chino bane twako abantu abakoyesa wax nakola obuti we chiriti kana kabiriti akaf kakati atete kazimera betuva ano musuye tukoe sachi tukoe tukuma muliro nenja galabu uva wano bine vitu abafunye hampers mulime viviriti kwata katika no kateke mkama for 5 seconds saza bukaga ano kuwaka komao chichukula ganti nzirirama katono nye echiviriti chafete chizimera okuzimera ululimi Luganda lua famousaka techiweweira wate chifa mazi chitegeza nti bobo aga chiraba kwata katika no akasolio kateke mukama seconds meka mukama mulimu amalusu kaino okutoba nebo okajjayo gusaza kagenda kwaka chitegeza nti that is already protected and galvanized protected from water and other weather conditions ezileta obwewe kakati tulina omuzigo gwenja ulo tulio no mukusika tina tiri tina kasuku bubato ya gade koe sabuto aika oizo koe sabuto owe chitole o sena munu oteka mchi ogendo siki la dachi kabili ba mama avali yeyo na haba ntuwa wenja ula bafumba chenjo gila kondo za tukola chi bina yu naisangwa ku Delta TV atenga yote wa chapo akati gwe burula wechi mtu chino manya ntina chia ku Delta kolesterol chitigeza masavu edavu ogenda ngu genzo kupi maa pressure bagamba katole cholesterol levels zo ina mchi mubiri ndoza baita BP something ajesi ninjagala nyambeko yeseba tiriono ne kasuku njaule ndalirida njaule chiva mu vitamins ezimu katena vitamin B carotene pro elite ina ebintu byenjaule mbiri technical nebo ogenda anogeno soma ku products ezo zikulaga chicho obuguze ebintu bya fe by the way biri halali era ogendo bigula halali simbe ekola ki nekino tuchitege nga tuna chituwala tuwala uvude sumako katenu hana simbo gojira katenu chikuwa content ingredients ziri mchi chokolachi utuwa mgamba mama kare chotompa chokolachi supermarkets katigwe mulembe botuka o baja loza ntili mkula muza ni atola muza guchono nyo chokolachi bera masa sumako vintu vivienja ulo kakati njagala mvintu evyo evibadoo okuumba umba na akantu kano nga sina leto mwana mtugo na bagaye twazadde akantu kano kaita kapaglycerin kapaglycerin ona chikumi kuchinacho avambinazi kakati tugena ntubera nensusu ezenjawo eliyo muzadde omu ya ngamba basitoye najiba bulirako yalaba kana kana kaine bisente na gamba kana kana kainka gagga sorry akana kabaneriuka oyinze biwani ngomwana nga either treating from inside oba kurususu nekati fe tusumulura fe akafonyiga chetuita pop bo popinga chobuguze chikola chi chivamu so abalaba Delta TV ndoza
skin overo jiraba boko ya sabote soka katiba mama abali yeyo sebo ba mama abali yeyo edda muna ife tu waga ambanga kote gewe mtu nti ya sivye kusiuka bana hivyo ya vao bumaro ule guro okola vyo koze futari ya ide mvaku muliro naba buru kuata kapa glesi nukolachi naka bugomeri daka katene chidara alamtu ina elementi okwe yerusa okwe yerusa sichironji bozali wangu olimu yeru alhamdulillah boga mudu gavunganze the better kakati chitegeza chinti omuntu yerusa noja kwa skini ya buzali wangu noteka kwa skini gujoweza nti nunji ogo ita kansa boga gamantu ina kansa please tekika bulungi nyoku wangu vena ate sendeze zikoze echi katala prestige yonu natu litunulira mkufa mbinazi nituwa range yachi yevyo kuri angevyo kakati njagaluba njulira omwana oensa anji zinogotina katale ono omita nala nodos gaba makuron amakazi katigana agafe ganja ulo ero jagina kukatalo sange nodos ezenja ulo neza fezidi crispy and crunchy tegeza chi mwecho nti kampwa nchi mpwa nchi polinabio soma polimo office bane nkwe gairidi laba nala noodles zili chicken flavor otani kila okulia sometime back tuwaina program wa ne mchala shamim tuwalira mu studios haba netuwala ganti feche tulia na katimbade nja galolire muko na ye okubanti wa CV bobele yongo liwa mwagwa Delta TV wa mwche nage stage tuina nala noodles ze makona makaze agali katale ekigambo kino kyangu nnyo NALA ne wango chera bide gama mpeno doza abachi zaba prestige ogena kakati ekyo kubiri ekintu ekyenja okyo tulina kuno doza zino ofumba mudachika 3 mudachika meka 3 kwata amazi ageseze kwata container gula waka pakatikana akapakatikana ngo kagura munda muri mukiraita seasoning che kirungo kati fomo china tulina chachi chankoko ne side chiliko ne kamulali bwato yaba kamulali togata kati boteka byosumuru demuno bama nodo zino ngatona ziteka mazi ziteke mu container enzo kwa sapichi enzo kwa mazi nga nodo zino azitademu muda chika 3 tula amazi muda chika meka 3 sizo ningene elimuno jiteke kota ula nejiko ya chino chitu yambe ni mudako nga nebo manyanti nzukse mudachika 10 kubanga watu gama yes adhani weita emambi ya vate saze wato chaina yuko kukolache elacho watu gama angoli ya yoku ntende na amazi no neja simaji kena siwa kala katuli dente nyefe tukuwa nodos zino zidu 120 grams na 70 grams akati chemba demba gamba nti ate chenja ulo fetukubu ulida boil season stay enjoy sky is the limit ya mpaka unaulida mpaka kurumwa mingo ulide mpaka kuli ya bubi haa ya ngambe liko kati njaga luba kubiriza abaye wa Delta TV ndituliba simu nyo okubanga wanae mufudene mtu wagira abantu mwaga denyo ndiwa prestige tos sabuni wabunga sorry daseka bano toso ono gwe sama kanzu ate toso ono na mwina ke ensonga nti tumina mu colors 3 ono tumina mu blue gentle fabrics omutogena noezo olugoye no teka kuwaya ne rubange diva nze je nakulira nalisi manyi pass ya steam mpaka lo tuso kubango so jigula no bango kola chi owa ne pass ya steam you can use anything kwanga olugoye otera ko steam ne rukola chi ne toso na kuyamba olugoye ne rubanga era bachiwanika ko gentle fabrics yabala muita tosi gentle olugoye teruwa ngachi nga diba ero je olugo gije nga teruna kala nyo lija kwe kwa wakaruwa wako uko chigambo chiri yao so faba to aba prestige tukwela to sono katuina yo ate ila gubaita aloe vera white inside then tuwela ni gubaita olugo green ya aliwa yoyo aloe vera chigaji ate chigaji chiru nyo kuko ila nchuo chige na mongo yezoto jakwe juice kakala ni tuwela ni gubaita bright make something brighter obe chiru magana sibe chiri kati jasanga baseka bano ayamba de kanzu ogambe seka banaye buli nako ayambala kanzu mpya manyi gatosi prestige babirabira o kakati njagalo kano njagala kale kabulazi chama chiri abantu abasinga tetumanyi kuoza
era gamba nasigula ebyo byo kyengalo nedda gotomanyi kuoza ogenda okwoza olugoye sabuni ono ekimuletera kujamweko gaba maanyi oba bayita abasirikale muzungu kyebayita enzymes kwata amazzi teka mu detergent oba toss kuba ekyovu kuba ki simanyi wanakokera ngalongo kuba mukubiki teka mu olugoye mudakiika satu tandika okulingiza olugoye toko kubanga ogenda kukola ki abasirikale batanso obawe obudde nabo bakole ki emirimu gyabwe ne obuzze bwe tulina omuntu akwata ate detergent gwaguze walabeko nasena n'ateekawo ogenda kwoza ngaowulira omuliro engalo ino zikola ki nefe aba prestige kulaga nti n'omukebe ogwaffe ogwa toos tukuwa engeri gy'okolamu ebintu byo nti nyika kola bot jambot kola bot leka kuwaya genda ogolole n'akawoowo akalimu olya buli mu ajja kukimanya nti olugoye eitha lupya oba lukubye kalifuuwa naye nga gona maanyi ga toos so neyanza nnyo neyanza ege okubanga mumpuliriza mundabye naye nga ebintu bino byonna tujja kuba nga tujja ne programs ez'enjawulo tubekinze tutya twozezza tutya abaana obanaziza otya nkukozesa ebintu aba prestige be banaffe aba chapa General Enterprises Uganda Limited njagala manager ya sini ono nga tannaba kumaliriza anyamba mulu anziriremu obubuuzo buno bwe mba bintu bino mbyagala mbungi ku dduuka wano wengule waffe ku kyalendejje bei yao teba ndazimu ate nyinza bifunamu bei oba oliawo nga nyinza okukirira mu kwanza kati tubadde kyebayita neba channel partners buli locality tugenda tujja omuntu omu of course omuntu gwe tetedde box 10 oba box 2 oba 8 tajja kubanga onazo gulemu naye nga kati tulekawo breathing space ba retailer bajje ba meeting ba consumer ne consumer retailer ate yagule ku wholesaler ate wholesaler nze mulabemu so channel tujikoze eki naye nga njagala okukubiriza omulabi wa Delta TV oba omuntu yena agali nti owa prestige nti nkukakasa mu ggwanga lyonna awali kiosk awali supermarket awali duka awali wholesale ne stores enene ebintu gezezaako bituusaawo simanyi oba ekibuuzo nkizeemu sebo nkakasa naawe atulaba ekibuuzo kukakasa nti akizeemu bulungi sebo tweyanziza amina era mwebale kubeera bantu balungi amina abalowooza ku muntu ono amina bulijjo buto ono owa Linusan gw'oyogeddeko ebigambo ye ali mu bipimo byenkanaki tuli mu liita emu tuli mu half liita sorry liita emu 2 liita liita 3 ne liita 5 eno liita 5 naye munaye ngalo zaffe tezenkana eriyo atasobola ensawo nyimpi nga tasobodde kino netumakinga sure cut across omuntu noba nga nowaliitemu ogenda nokola ki nsuubira tasukka sijja kumenya muwendo kuba abasinga tulina makeup zanjawuloeri omuntu omu ayansindikidde message ku simu n'agamba abantu abakola chapa mandash muli arrogant omwaka oguwedde mwezi ogw'omukaaga akantu kano kakajaguza emyaka 5 kino kizimbulukusa mu lulimi olwaffeerere emmanga bakita kitumbisa naye chapa mandashi ye jjajja wa bino batandika na kino ne bagenda nga baleeta ebiki ebirala naye omwaka ogwedde mwezi gw'omukaaga kaweza emyaka 5 nga tekagejja tekakogga so omuntu ali yagula baking powder owaffe bamuyita era mweyo saizi myaka ago simanyi wanayaliwo kuffe nenga so mukama wange nnyo namaanyi nga bwe bakakola era twagenda tuli anniversary eyo myaka ameka 5 nga bwe nkakutte bwe kaali so ono baking powder guli ne guli bwejja okwera n'omwaka ogujja ne guli kubanga bo bennyini bananyini kampuni baatugamba nti fe twasalawo tetukalanga era ffe twetuminkiriza netulanga naye nga akakozesa akadda n'akola ki 50 years back paketi eno bwe yali nakati bweri tebajongera nkwadde rangi 50 years baking powder so abantu abali emigaati abali amandaazi abali asumbuusa sumbuusa amuteekamu baking powder eri ekintu kyebayita empapula okimanyi bakuba sumbuusa akola kacapati nga kamubiri mutini kagazi bwe bayita olupapula basalamu ne bazinga you have to use this olemejjirumange ejira pa esebo
Sewa tuwe yanziza. Ne yanziza. Njagadde nkakwate nkudilemu. Nao yuza. Yagawe kajaji yako miaka ata. Yuchapa mandashi. Agambi nga bwekali. Bwekali atera bwekali ba. Baka teka ni msumbusa. Ngokole mpapula za sumbusa. Baka goe ramu. Kali simanyi mwakola sumbusa. Akantu kanobamba. Mandazi. Dadizi. Abantu wa mwagina nalia dadizi. Nga nkawubo. Nefe tuvayo nyone tubanga tuvayo ebintu ebyenjawulo bwebiti n'obangaoli ekintu nga womerwa. Bwoboka kosa kakwate bulungi kubanga kajjajja ako kamyaka kali mwata. Wenjogerera njagala kugenda mukuwummula mukatono nnyo ate bwe nva mukuwummula nkomawo bwe nkomawo mbayitire Sheikh Ali Ahmad Azikusoka omwalimu wammwe naye ajja abeerewo ne Haji Yasin ono batuyambeko mu kugaba ebirabo. Byombirina wano byonna kakasa mwabira byekodda. Ati bwe nkomawo bifu kama studio abawangu zibona tubayira tubona bo inshallah abawangu zibona mbalina wano enjagalo bakakasa era mugena baraba inshallah omkom walu wano bitwalinga nabo kumasimu nomnga anti nangira ko chapa mbulire chapa ekoletia awamano nyumirwa era ninguma ningati abawangu zibona basanye kuwangula kuwanga obyogedde at least bagezaabo esero bageza kade adene chirala. By the way, what then go to go with it? No, no. I'm a sula. Of all the younger, no, I cannot be following. I have a match into the present in the studio. Jagalo Babu Lida. Ali, you are Delta TV. Twaranga, Vona, and Ziva. Products in the Zizi Yanga ku TV. I want to know Ziravi. Bako Chuya, which you are bound to one any product says, or is the a brand ambassador? A brand ambassador. So, you're a talent. Isobola okulanga ebintu bino tulina omwana twamufuna ku mukutu omulala mu school fees naye yatukolera kitontomo ate kati tukikuba ku mukutu kwekiri naye ajja omwana muto nnyo P3 naye kitontomo wa poemu nungi nnyo ku products zaffe. So naye ali omwana Delta TV tekikoma ku kisiibo oba baseeka bano kubuuza bibuuzo twala obuvunaanyizibwa product studying egisome yiye ekintu ekyenjawulo ffe kye tutalabye gwe ky'okoze ki cholari no bukoso ino kuwango jiguze no jitestini kati aina inao nao amanyi nga tala wa obu ntu wa fauli yeso atutegezi bo vye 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 kukwela nao katena kuzwa kwa soja nefe tuwa itaba scouts oso genda door to door noyogira na abantu guno baraganga ina vani yao nenga tojina na yate guno kubesimu kubesi vani nekorachi abantu batukirire na uvu mbu gena kuveri mfuka brand ambassadors neyanza neyanzegi. Ebigambo bya Haji bikuzaayo kwekyo kyoli osobola ate okukifuna mu sente ne bannaffe abakyapa General Enterprises. Oyinza okuba oyina ekitone mu kutegeka ebitontome wana prestige wana tos wana kyapa wana lanza n'ebirala bonakola bwotyo abakyapa bonga ate naawe bakuyambako okusasula n'okuwa sente. Kozi nasi ude sola kuda nende manyinti maduke yo oba outlets zitunde ebintu bino abantu ba abalaba Delta TV waloni campaign egenda maso obusi tuba ne bakigatto bafinga bayinamu kasente atuuka awantu ng'omuntu alina discipline mbutuufu nga bwogitunuulira nawe kwasa amaki amabbabbanyi abo tubaweerawo sente so bw'obeera eyo nga gwe otunda products zaffe toteeka buteesa awo jiyo yote arranging ebenge eri visible visibility ebenga perfect fwe tutuuka tujabuza na nyinyi duka ni kuchukwata bigato wafu akukira awe nyinyi hata mauli ni gaiti ngana tibde kubanga bawali bayinza tani wateka kutubanga zone naziri kuchapa na ye afanya agambye nti buli omchori chobokoze saa okwejira kati tibde mu nafa bawali mayindo tutumao ngabu ya kwatu nangandi ama abadi njagala baguza chapa kampu mulimu nyamba tovao nkomao salamu alaikum.